Abaddukanya essomero lya Kyabagoma Muslim Primary School mu disitulikiti y'e Bukomansimbi basobeddwa oluvannyuma lw'abazadde okuddusa abaana mu ssomero lino. Nga kino kivudde ku laddu eyali kubye ssabbiiti ewedde netto omusomesa n'abalala ne bagendera ku bisago eby'amaanyi. Nabadde atuuza ku mulyango naye n'emukuba n'afa. Omuwendo gw'abasomesa gweraliikiriza anti kati basigadde babiri bokka mu ssomero lyonna so nga n'omuwendo gw'abayizi gwesalidde ddala okuva ku bisatu okutuuka ku 28. Emmere yannema okulya okuva etwafuna ekizibu wano. Buli lw'embeera yeeka nneekanga abaana balibo bajja naye buli lwentula eggulu ndabanga egaana nange lijja bwe nti nga ndi waka naye olwaleero kwe nsiibyewo wano ningaagumyegumyeku. Basabye gavumenti n'abazira kisa okubayamba n'akuuma akakwata laddu olw'ebigambo ebiyitingana nti laddu tekuba mu kifo mulundi gumu nga kati bali mu kutya nti yandiddamu. Bali basuba mu bibiri naye kati byegguddwawo olwaleero bizimu okusoma. Abaana babadde 28. Mbattere kuuma okukwata laddu. Akulira abazadde mu ssomero lino obukenya Masimbi asabye abakulira ebyenjigiriza okubayamba kuba beeraliikiridde nti essomero lyabwe ligenda kudda emabega. Essomero lino we liyimiridde essaawa eno lirina abasomesa babiri. Kakati kyegamba kitukaabya amaziga. Bano abasomesa abalala balali balwadde, waliyo n'omulala omulwadde. Masa yafudde tunda bati yadde yagize ekyaleeta laddu omulundi ogwaso ogwe yatukubye kisobola okugikomyawo omulundi omulala ate nga n'abantu bagamba abakulu kubanza simanyi n'abantu bagamba nti laddu bwekuba ewantu erina okukomawo nekuba omulundi musaba era atuyambireko ddala mu byonna nga tuyita mu woofiisi ye kubanga okusinziira ku protocol era tulina kuva mu woofiisi ye ye yatulagirirawo ew'okudda. Era tukakasa nti nnyabo ekyo ajja kukikola okusinziira ku mbeera gy'atututtemu olwaleero kubanga bbayo bakulaze beebo abakola omulimu ate era bakyalimu olulwadde lwadde olw'emisaala. Omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti y'e Bukomansimbi Mbatudde Elizabeth atuuseeko mu kifo kino n'awabula. Ekisooka ttaamu twetugituuse wakati kumbi tunaatera kugimaliriza kati ate abaana okubajjamu babateeke mu masomero amala kigenda kutaataaganya ensoma yaabwe. Baba kampuni ya Bayport Financial Services baddukiridde abayizi n'abasomesa abaakosebwa n'obuyambi bw'ensimbi ez'obujjanjabi. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.